Bannange mulekerawo okulinyirira amaka g'abantu munange mmanja nange mmanja tomu diki hare ani buli omu bwagenda kubanja aa muleme kweyisa nga abatalina bannyinammwe be bawasa mu luggya lwammwe muleme kweyisa nga mmwe abatazadde baana bawala you are setting precedents ezigenda okujjukirwa kuba walabo zijja mu luggya lwo bajjayo obutambi internet teyerabira nti oyo yakikolako kita oyo yakikolako ku mukazi wati ne wati kimukomeddewo tubanje ebintu ebisaanidde ngono omwana yiga ekintu kibadde kyakagwawo ekiwundu kikyali fresh ebintu bikyaliyo mu nyumba omukazi n'amuzannya dingi dingi n'abasajja omusajja baatategeera nadduka abanje ebintu bye ne yeyambula ekinene kyawanga kiyalonda mu katale n'akita kubanga yiga mwana muto oli omukazi mukazi mukulu Hanifa omuwala akola mu katale ne waba wa myaka 15 aba asinga omukazi w'emyaka 35 akola mu office nga yakulira mu kikomera obukulu endowooza n'okutegeera kubanga emboozi ezibeera eri za bwassenga za malogo za ntalo za famire za kuwemula byonna akulanga ali mu lutalo kati yiga yalina okuyambibwako naye ate gwe Ddaani tusaasire tusaasire otuyambe beera ng'omuntu agenda ozaala abaana abawala tosobola kuvaayo oluvannyuma lw'emyaka 7 mboze kubanja ntebe firiji na tanka oluvannyuma lw'emyaka 7 wawasa omukazi omuwaako obujulizi nti gwe basooka okumuggyako embeerera gwe basooka okumukuba kadaali gwe basooka okumuzaalamu we wamuzaalamu omwana n'afa singa omukazi yali muyaaye tewaali musanze nga mbeerera ku myaka 23 gye wamuwasizaako singa omukazi yali muyaaye tewandi mukubye embaga yandiridde ssente zo singa omukazi yali muyaaye teyandikuzaalidde mwana osegire kati waliwo ebyagaana nga bye tuyita obufumbo okugaana bye tutamanyi kwa wayise obudde buwanvu wayise obudde buwanvu ezo tuziyita goni kesi ne beguba musango tosobola genda kuloopa musajja yakuba kikonde n'akuggyamu mannyo leero nga yakuba mu 2017 n'otagenda ku poliisi tekisoboka ebyaliwo byaliwo tetukyasobola kumanya kituufu kyali ki tekisoboka naye gye mbw'obanja ebintu nga wayise emyaka 7 obanja tanka obanja ntebe mugende e Kampala ne musanga ebikazi ku street ne mubyagala n'ozigamba gambe wamwe zijja kwanjula tosindise ba scout kunoonyereza ku mukazi tonnyonnyodde kitaawa kuyambeko kubanga obufumbo obuwangaala bukolebwa bazadde eyo ennono mwagiwummuza obufumbo obuwangaala bukolebwa bazadde kyovula omwana w'omugagga tajja ng'agubyagubya kikazi ne bakiyingiza wakati kiriyo tekiriyo mpozi nga bamaze kikubazi thermometa ne bakikebeera ne bakyekebejja naye ebiseera ebisinga bazadde be balaba era be bawasa omukazi asooka gw'omukisa gwe gulina kuwaakubiri ekyokubiri muganye owasa mikwano gyammwe muwasa mukwano buli lwawasa omuwala olwa laavu laavu ends in enmity laavu ekomekkerera mu kwawukana mu kukyawagana naye buli lwawasa omukazi olw'okuba mukwano gwo omukwano guleetawo okwagalana ate okwagalana kuba strong omuntu afuuka mukwano gwo talina bingi byakwetaagako naye omuntu okwagala laavu bibeera bingi nnyo byezoomulimba kati ekiseera kituuka mu bufumbo naaniko kizuula nti walimba kino walimba kiri walimba kino walimba kiri laavu olwefa eggwaawo mugwanye ekigazi kuba kirali kirina amabina amabina kituuseeka nga kyayambala mambale gaseebengeredde gakoze biki biki obanja bintu osanze omuwala n'ewaabe baamusuula e Kampala
tebamanyi na Kampala wawa abeera oba abeera wateri amanyi ewaabwe bamanyi kimu ali Kampala gw'omukwanye ogenze naye ewaabwe eryantonde babamanyi mubadde ngoba mwenna y'ensonga lwaki osazeewo gy'omwanjule omuwala malaya wa ku street nawe oyagadde malaya akulaze red flags toziwuliriza tozigoberera yakuyamba n'okuwa obutwa gwe kuba yalajja kuwa obutwa kuba yayagala best man wo then mukomyewe Kampala gye mwesisinkanira abazadde gye bataali mulemaganye atoddayo osumbuwa abazadde mu kyalo abasajja mweddeko si buli omuntu agenda kubanja bintu mwetaaga tuba kuba mukko ku miggo nga mwezi okusumbuwa abazadde b'abantu abazajja abamu mwetaaga okuwa ku miggo nga mwezi okusumbuwa abazadde b'abantu gy'olabidde omuwala tebaliyo omuwala bw'omulaba wabaawo ttiimu gye basindika enoonyereza eyo ttiimu eva wako ewammwe mu luggya togisindise bonna basuddeko bisuule gw'oli haya.